Tufarige na misenge tuwe maregoga. Kubanga nange ni olaba nange enyonte ndi vulugi. Yangambye aina kamera mu nyumba nti agenda kuddira obutambi obwo bwe kamera bwe yakwata obutambi mbungu okwata ebintu ebyo abutwalire bali abatemaatemamu ebifaananyi ajjemu obwo bwokka bwe wali owamba katanye n'ebintu ng'obitwala abumpeereze era n'anyiiga nnyo n'agamba nze sigenda kudda na makaago ate ye abakuba ye yali aŋŋambye nkusabule namu ng'okubanze nakasi nze okwata sengalo zo wabula n'omala onkubako oligezaako n'okubanze ndikukwata nenkuba nenkuwangula ago amannyo kimanyi nti ne masita ajja kunsanguka oli mu ofiisi yaawe walundi ku mulimu kyegana kirimu obuzibu bwonna katunaateesa ki nga bwe nkusaba sente tozimpa anti nakunyonnyodde ne kugamba nabadde sirina ŋŋenda kuwaayo bakutayirire ngabantayirire ŋŋenda kuwaayo kibeerenga kibonerezo bakutayirire oddemu empisa kuba yaŋŋambye bwe mba nkulemereddwa nkuweeyo akutwale akutayirire akuyigiriza empisa That's my daddy. Don't worry. I love you so much. I love you too. I've been single for nearly half my life. My soul was lonely, lost into the desert.